Nga sinnatandika kubaweereza olunaku olwaleero, bannaye kansooke ku nsonga y'amasaaba. Tuli mu wiikisi 2 tetumanyiiko mayitire ga muganda waffe. Situmanyi oba muganda waffe ali mu Torture Chambers ali eyo batulugunya bakuba emiggo n'enjala bajjamu. Situmanyi oba muganda waffe ali mu kkomera. Situmanyi oba muganda waffe ali mu ntaana, kubanga abantu be tumanyi abamulina byonna ebyo byemmenye basobola okubikola. N'olwekyo baganda bange ne bannyinaze, nze omwogezi naawe omuwuliriza, tetukoze kimala mu kubanja Masaaba. Nkiddamu era ŋŋenda kibajjukizanga buli lwe nzija, bannange tetukoze kimala mu kubanja Masaaba. Tujja kufuuka abakoze ekimala nga Masaaba amaze kutuddizibwa. Naye mukadde kano naawe alina ky'okoze, njagala okukutegeezaako nti tokoze kimala. Omwogezi Masaaba bw'oba obadde omwogerako mu vidiyo emu oluvannyuma lwa nnaku 2, buli vidiyo ya buli lunaku muteekemu. Commentator bw'oba obadde obanja Masaaba mu comment section 5 olunaku, zongeremu zibeere 20. Bannange okubanja Masaaba kwa bwereere. Oyo data gw'oguze okumanya ebigenda mu maaso mu nsi yo, okulaba Yeekolera Itongwa, okulaba Wira Asiimwe, okulaba Fred Kajubirumbuye n'okulaba aboogezi abalala, ye data y'omu gw'osobola okukozesa okubanja Masaaba. Bannange si kizibu nnyo okubanja Masaaba. Okubanja Masaaba kwa bwereere. Era mbadde mbasaba mwenna mwenna baganda bange ne bannyinaze, twongezeemu amaanyi mu kubanja Masaaba. Sigenda kwerabira kujjukiza bakulembeze bange aba Nup Chapter Diaspora ab'ensi ez'enjawulo. Bannange mmwe temulina kye mukoleddeko ate ddala mu kubanja Masaaba. Nkubye omulanga buli lunaku ne mbasaba baganda bange ne bannyinaze, mutufisizeewo akadde ne bwe lunaaba olunaku lumu bwe luti. Muwandiike ebipande okuli erinnya Free Masaaba, Where is Masaaba, Bring Back Masaaba. Bannange Masaaba olunaku olwaleero essuubi limuli ffe. Njagala obbategeezaako nti nze famire yange eya National Unity Platform ensingira famire eyaffe mwenva, kubanga eyo ye famire Kamala Bibamba. Temusuubira baganda ba Masaaba oba abazaalibwa ne Masaaba okubanga bagenda kukola kinene ekimala mu kubanja Masaaba. Masaaba ffe tulina omwebanjiza kubanga twamubawambako. Y'ensonga lwaki n'abamu mu bo mwe muli abaamuliddemu olukwe. Kitegeeza nti famire y'Amasaaba esinga mu kaseera naddala nga kano ye yange naawe. Tukole ekimala mu kubanja muganda waffe. Muganda waffe essuubi limuli mu ffe. Tongwa Yeekolera ge gange. Musiibye muti oba musuze muti okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano. Alhamdulillah, naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Nnyongera okubajjukiza nti ogwammwe gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli Munnayuganda. Nze ogwange gwakukunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Kaakano singa tubeeranga mu lutalo nga tulwana, kya buvunaanyizibwa nnyo omulwanyi omutuufu era omutendeke okulekerawo omulabe escape route. Kibi nnyo okulwanagana n'omuntu naye nga tomulekeddeewo muwaatwa mwasobola kutolokerako. Kangeze oyiiridde omusota amafuta. Omusota bw'omala okuguyiira amafuta, olowooza ki ekiba kiddako? Guba guwulidde obugombe bw'emagombe nti bannange ŋŋenda, naye awo guba tegusigaza kyakusalawo okuggyako okugenda n'omuntu. Y'ensonga lwaki nkugambye nti buli lw'oba olwananga n'omuntu mulekerengawo escape route. Kankuwe ekyokulabirako kya kapa. Kapa singa ogikwata n'ogisibira mu nnyumba n'otandika okugikuba nga togirekeddeewo muwaatwa wonna, weeyina kutolokera ng'emaze okunoga. Muba mugenda kufaaba, kubanga eba emaze okukitegeera nti wano tewakyali kyakuzza, ekisigadde kulwana nfe nga nnwana oba kufa nga ffala. Omulwanyi omutuufu ng'abala olutalo, nga bw'abala ye bw'anaddukira singa babeera bamuwangudde oba singa babeera bamufungidde ekyonga, ate era abala n'okulekawo escape route singa y'aba awangudde. Y'ensonga lwaki mu ntalo omuntu bw'asala endinga bw'ati n'awanika, Kya buvunaanyizibwa nnyo either okumukwata nga bamuyitawo prisoner oba okumulaga ew'okukwata nti kwata awo dduka okitegedde nti tuli bakwemonkolerwako ogende. Naye singa omuntu omulaba nti omukubye n'omugonza n'osigala ng'okyalemezaamu, biyinza okukyuka kubanga waba tasigazza kyakusalawo okuggyako okufa ng'alwana oba okufa nga ffala. Wabula wakati mu kufa ng'alwana gwe waalifa ng'obadde olwana naye, so si ye kufa ng'abadde alwana naawe. Omulwanyi omutuufu alekera aduuyi escape route. Waliwo omusajja gwe mmanyi gwe twaziika eyo Butambala. Pusi yagenda ne bajasti kyennyanja kye yali mukubi wa bulooka nga bw'omanyi bulooka mmeka z'ogulamu ekyennyanja n'ekirya, n'agisibira mu nnyumba n'akwata omuggo nti akube. Mu nnyumba twannyululamu emirambo egi, ogwa pusi n'ogwa nnannyini pusi eyasibiddeyo pusi okugigolola ettumba. Teyamanya nti mu butuufu mmaze okugonza ebinyeebwa bituuse okufumbibwa kambijjemu ekinu. Yasigala asekula kapa naye tasigaza kyakusalawo okukkakkana nga bafudde babiri. Ng'era omusota guli gwe ggambyeko bwe baguyiira amafuta guba gumaze okukonfaminga nti tewakyali kyakuzza, kubanga amafuta yalinganga kansa w'emimiro mu misota. Omanyi omuntu bw'olwala kansa w'emimiro oba kansa yenna kibeera kizibu nnyo okuwona naddala ng'atuuse ku siteegi esembayo. Kaakati bw'oyira omusota amafuta gumanya nti giri emiggo ebadde kansa gy'obadde ogukuba, naye gano amafuta ye kansa ali ku siteegi esembayo, tewakyali kyakuzza, mubeera mugenda kufaaba. Ate bwe gukubojja nga guyiiriddwako amafuta ne bakutenda okugenda mu basawo abakugu abanuuna obutwa bw'emisota mu mibiri, wallahi oba tokyasobola kuwona. N'empunzika nga ŋŋamba tubale nnyo olutalo nti tululinnye ku nfeete be tulwanagana nabo, tubawe escape route baleme kufuna ndowooza yakufa naffe, kubanga tewakyali kyakusalawo kirala. Lwaki nnandazze, lwaki nneetoolodde? Mwami Yoweri Kaguta Museveni yabaddeko wano e Nairobi eggulo, simanyi ani yamukkiriza kuyingirawo nga tasoose kunsaba lukusa, kubanga tewali mukulembeze ayingirawo nga sisoose kutegeerako nti agenda kujja. Kati neebuuza Museveni yazze mu ssaaki nga sitegeddeeko nti agenda kujja. Bwe yabadde eyo yagambye nti bannayuganda bangalo bunani, bannayuganda si bakozi, bannayuganda tebaagala kukola era baali badde bagagga nnyo. Ebigambo ebyo Museveni tasoose kubyogerera Nairobi, yabyogerera mu ggwanga lya Rwanda mu mwaka gwa 2013, n'abyogerera e South Africa mwaka oguwedde nti bannayuganda si bakozi. N'empunzika nga Museveni omezze n'oluma. Ne bwe wabadde obyogereramu baatunuulidde ekinene kya wanga ekimpemempeme ky'omusajja ekitali grateful, kubanga mu bonna be wabaddemu gwabasinga obugagga, gwabasinga ebintu ebikalu, gwabasinga ebizimbe ebunaayira, gwabasinga zi bank accounts ebunaayira eziriko ssente entono, eziriko ssente nnyingi, bonna be wabaddemu. Naye nga bonna bakimanyi ssente ezo z'olina tewazitundira nte za muzeeyi Amos Kaguta yeebake mirembe, tewazitundira ttaka lya busika lye wasikira ng'omusika wa muzeeyi Amos Kaguta yeebake mirembe, tezaava mu bizinensi yo, wabula buli ky'olina kivudde mu bukozi bwa bannayuganda b'olangira olunaku olwaleero. Bannayuganda b'ogamba nti si bakozi be bakugaggawaza. Ssente zonna z'olina ozikamudde mu bannayuganda. Bannayuganda be baliisa famire yo, bannayuganda be bakulabirya n'okuggyaawo osobole okwogererako mu lukuŋŋaana olwo n'abakuumi bonna be wabadde nabo. Ssente za bannayuganda b'olangira nti si bakozi, buli ky'okozesa mu bulamu obwa bulijjo ssente za bannayuganda b'olangira nti si bakozi, ne birthday ya mutabani wo gye wakoze ssente za bannayuganda. Museveni njagala oleete risiiti kwe watundidde nti okufuna 1.5 billion eyategesa akabaga ka Muhoozi. Ssente zaffe bannayuganda b'olangira obutali bukozi. Imagine omukulembeze n'ayimirira mu bakulembeze banne ng'ali mu nsi endala n'agambirayo abantu b'ensi ye nti si bakozi. Kibanga omusajja bw'anajja ng'ayagala kutwala mwana wo kumuyigiriza kukanika, naye ggwe wennyini omuzadde n'ogamba omusajja ayagala okuyigiriza omwana wo okukanika nti oyabba ebyuma, naye nga talina kyuma kyonna kye yali abbye. Oba oyamba mwana wo oba obeera okotoggera mwana wo. Munnayuganda anaagenda atya ku mawanga asabe emirimu nga ye yennyini eyali badde amurecommendinga nti bano bakozi, yagambye oyo si mukozi. Bw'ogamba nti tetuli bakozi kitegeeza tubeera babbi, kubanga singa nzija mu kampuni y'okusaba omulimu naye nga bakugambyeko nti siri mukozi, olwo sibeera mubbi, onampa omulimu. Yoweri Kaguta Museveni, tukimanyi situli baganda bo, tukimanyi situli bakwano bo, tukimanyi nti totwagala, naye waakiri baako nekyotusiimako ekitonotono. Nze nabagamba omuntu ne bwansobya emirundi akakadde kalamba, naye nsobola okufunayo ekirungi kimu kye yankolera, waakiri ne mmuweeraawo ekitiibwa. Era nze kizibu nnyo okunsanga ng'akamwa kange nkaasamizza omuntu eyali andiisizza ku mmere, ne bw'aba nkoze kinene kyenkana ki. Yoweri Kaguta Museveni, newankubadde tetuli bakwano bo, tetuli baganda bo, toli munnansi nga ffe, naye waakiri waalijjukiddeko gye twakujja. Museveni wajja oyambadde akasaati nga kakunjubuse ebitogi. Mukyala we yali ayambala obuteeteeyi obw'amadalaka ng'ataddemu sitokisi ez'obutimba okuva ku bigere paka eno mu ntumbwe. Yoweri Kaguta Museveni mutoowo Sali Musale yali mutono nnyo ng'alinga akacokolo, naye kaakati yenna ayimbulukuse ne bw'atambula tosobola kwawula oba ojja oba agenda, nti ekyemabega kiringa eky'emmaaso lwa nsonga nti yagejja nnyo. Waali tusiimyeko olw'ekyo. N'otunuulira omujega n'agamba nti Kyagulanyi is an public enemy number 1. Ne kitabani kye ekitamiivu ssebo ne kijja omuntu n'agamba nti abafuzi b'amatwale baali balungi. You don't know what you are talking about. Who is an enemy of the nation? Ani mulabe w'eggwanga today? Kyagulanyi agenda mu bazungu n'atwogerera kino kino nakiri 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 nakiri. Gwe bw'ofuluma oyogera ki? Gwe bw'ofuluma okozesa ssente zaffe ez'omuwi w'omusolo buli lufuluma, kyokka ate ggwe gwe tutaddemu ssente zaffe ogenda otusaggulire, otuuka eyo ng'ojjamu mpale ng'ositama onyamu binye. Munnayuganda n'abungira ku mawanga anoonya mirimu kubanga yalemesebwa eka, kyokka ng'era bw'agifuna Museveni omusolo agufuna mu Uganda, nga buli munnayuganda kyafunye kubaako pasenti ya Museveni. Naye ne babunga bali e Dubai awo tebalina mirimu. Museveni bwe yagendayo mu kifo ky'okuteekawo omudaala gw'abannayuganda, kale ne bwe tunaafunayo basatu nga tutundirawo emmere ya Uganda, lwe yagenda mu expo yagenda awo mpuguma na mpirivuma. Bwe yagenda e South Africa ewali bannayuganda abangi, omukulu oyo yagamba bali abantu beewange si bakozi. Bwe yazze Kenya ewange, nswadde nnyo mbeetondera bannayuganda, ewange n'ayogererawo ebigambo bye bimu. Yoweri Kaguta Museveni, ani mulabe w'eggwanga asinga ggwe? Ani mulabe w'eggwanga asinga ggwe? Muntu kika ki agamba nti bainvesita mujje muinvestinge mu Uganda, Uganda nsi nnungi, ate nga yali mu kuwanguka amannyo nti bannayuganda si bakozi? Bainvesita bajje n'abakozi baabwe, basobola okujja n'abakozi baabwe bonna, oba bainvesita basobola okuddukanya kampanizi zaabwe ewataliiwo bannayuganda bakozi? Ye agijembukana mbu simanya bagobye bainvesita. Kyagulanyi agoba bainvesita mu Uganda, akotogera ensi. Naye ggwe ekyo ky'okolakola eky'okugenda ng'osabukasabuka olw'okubanga tebakkubira lugambo kitegeeza ki? Musajja tumulabiridde, n'engatto gye yabadde ayambadde awo yange, essaati gye yabadde ayambadde yiyo, empale gye yabadde ayambadde yiyo, security yiyo, emmotoka mwe yatambulidde oba ennyonyi mwe yatambulidde yiyo, byonna ebyokwerinda bye yajjiddemu oba wooteeri mwe yasuze yiyo. Gwe gwali mu kujejembukanirako ali ku mmere yalya. Bannayuganda si bakozi, ekyabankyaya si bakozi, gwe mukozi. Kulowooza Museveni otusinga okukola? Olowooza otusinga okukola? Yoweri Kaguta Museveni, gwe challenge gy'olina nti wazaala mwana mutamiivu. Olowooza nti abaana baffe bonna oba ffe ffenna tufaanana ng'omwana wo. Akeera okutuula n'atamiira ne yeekuba kokayina n'anuusa kokayina n'anywa ebiragalala. Olowooza tufaanana ye? Museveni, tetufaanananga mwana wo, kubanga singa twali tufaanananga mwana wo, singa tofuna kyakulya, n'omwana wo singa tafuna zanjagana za mwenge eyo gy'anuusa. Naye bw'aba akyafuna ez'omwenge, osinziire ku ye ojajinge Bannayuganda ffenna. Mwana wo bw'aba akyafuna ez'omwenge ng'asobola okugangayira, omwana wo bw'aba akyasobola okunuusa kokayina, kitegeeza tuli bakozi, kubanga toyina bizinensi gye wamuteerawo ereeta za mwenge n'ereeta za kokayina, sente yaffe ey'omuwi w'omusolo. Kakati ffe abakulabirira, ate yeffe b'oli mu kutenda abatali bakozi, n'abaabaddewo bonna bakutunuulidde ne beebuza atuusa atya wano, nti ajjidde ku ssente ya muwi wa musolo. Ne batunuulira ekinene kyawanga. Baatusaasidde, baatusaasidde ffe nga Bannayuganda, nti naye Bannayuganda nga bafugwa nkodomali. Kati ate ne batwewuunya ffe ate okubeera enkodomali ennyo, kubanga enkodomali weekufuga, bw'ate gwe obeera nkodomali nnyo. Musajja waawa azze mu lukuŋŋaana olulina okugatta ku ggwanga, naye ng'ali mu kutoola ku ggwanga, kubanga okugatta ku ggwanga kutandikira ku batuuze ba ggwanga. Abatuuze b'eggwanga be bagatta ku ggwanga. Bw'osaanyawo abatuuze b'eggwanga, eggwanga obeera toligasseeko. N'omutunuulira omusajja omukulu ng'awumpuguma, ayinza n'okufiira mu nnyonyi, alina kwewummulira. Kale agirinnye, tumutendereze nti bannaye twafuna omukulembeze awaliriza mu bukadde bwe n'obulwadde bwe okugenda e Bulaaya ayogere kino na kino, oba ku muliraano ayogere kino na kino. Naye yatuuse ayogererayo gasiya, yatuuse ajejembukanirayo gasiya. Yoweri Kaguta Museveni, twakwagala, era nakugamba nti Museveni, wabaayo omuntu atakuwagirangako, alimba, aba yeekoza. Siwali Munnayuganda muffe atakuwagirangako. Nsobola n'okukugamba nti kaabe Kyagulanyi tayagalwangako nga bwe wayagalwa. Akyali kaabe Ssaabasajja Kabaka tayagalwangako nga bwe wayagalwa. Yoweri Kaguta Museveni, twabeeranga mu masomero, nze nzijukira mu mwaka gwa 98 twalina speech day, twalina ennyimba 20 ez'okuyimba, naye nga ku nnyimba ezo 20 ez'okuyimba kuliko ennyimba 18 eziwaana Museveni, ng'ennyimba 2 ezisigadde zikwata ku mukenenya. Yoweri Kaguta Museveni, twakwagala. Mu kulonda kwa 1996, Simwogerere yagenda eyo ebuvuma okukuba kampeyini, abatuuze baayo baamuzza na mayinja nti naye oyagala ki? Watugamba wali oyagala kwenunula. Omanye omusajja oyo gy'atujje ne bamugava wano, wano ewaffe tewali kaluluko. Tebamuganya na kuboogereramu, bagoba mugobe lwakubanga ggwe Yoweri Kaguta Museveni. Era Yoweri Kaguta Museveni, singa wafa mu mwaka gwa 1997, singa wafa mu 1996, ffenna twalikaabye ne tugamba nti tufiiriddwa omuntu. Kumbe oyo gwe tukaabira nti tufiiriddwa omuntu, Mukama atuwonyezza kinene kyawanga mu maaso. Eyo yensonga lwaki Museveni ku dduniya kuno essaawa eno oliko ng'ekikolimo. Nkiddamu, Museveni oli kikolimo. Abantu abalungi Mukama be yalaba nti baliyonooneka yabatwala. Gwe sooka weebuze lwaki wasigalawo oli ku dduniya kuno ng'ekikolimo. We waalyebuuzizza nti singa Sankara abadde akyali mulamu nga teyafa mu 87, nga Museveni ye yalibadde yafa mu 87 nga Sankara akyali mulamu, would Sankara still be the great son of African soil, oba would Museveni still be ekyokwesittaza? Singa Museveni yafa 87, singa ye great son of African soil, era singa ye taata wa Uganda, nga ne bamuteesa twabajjawo dda, bobo tetwabajjawo dda nga twateekawo Museveni waffe Muusi. Ate singa Sankara Thomas yasigalayo Burkina Faso nga ye teyafa, ate singa yalinga Museveni weeno. Kikyentegeeza, bw'olaba ng'omukulembeze omulungi nga Katonda amututte, aba amwewaza kufaanana nga Museveni, kubanga singa Museveni yeyafa nga Sankara ye mulamu, Museveni ye yalibadde omuzira, oba osanga Sankara ye yalibadde dictator olunaku luno olwaleero. Naye tunuulira omuzira wammwe, tunuulira omusajja gwe mwakubirako omwana wa Buganda. Azunga eyo abagamba nti temuli bakozi, ate akotoggera mmwe kabira ndala. N'abanyankola abakotoggereramu batakotoggera bokka oba Kabira gy'atakotoggererako yokka. Banyarwanda bo balina connection maama. Ne bw'ajja wano e Nairobi okukola, ajja kukola mu nvisi ya ambassador. Ne bw'agenda e China okukola, agenda kukola ku High Council ya Uganda, High Commission. Ne bw'agendawo okukola, agenda kukolera mu bifo ebyobuvunaanyizibwa. Bakuleseewa mwavu munnange, bakuleseewa. Tulakita erina okulima oluguudo mw'oyita, egenda eteekamu ttaka, teyerula lwerule, eyiwamu buyiiki ttaka. Musajja mukulu alya bulungi, ali bulungi, akuumwa bulungi, famire ye eri bulungi, atambula bulungi, tafuna nko ku nkenyera mu ntambula ze, mu ndya ze, mu bukuumi bwe. Ali wano awanguka mannyo nti Bannayuganda si bakozi. Singa tebabadde bakozi, singa tewatandika dda okwemulugunya ku security yo, singa tewatandika dda okwemulugunya ku ndyayo n'entambula yo, singa tewatandika dda okwemulugunya ku bintu ebyenjawulo, bwe biba bigenda mulaalo, bwe biba bigenda mulembe, kitegeeza Bannayuganda abakozi, kubanga be babisasulira gw'obitambulireko. Leka tuwangukirako mannyo.